Tukomyewo n'ensonga ey'omuyimbi omukazi eyasinze mu 2021 n'ensonga ekutte wansi ne waggulu. Tukusaba subscribe ku channel yaffe ya Reason Media kubanga ffe batubawo tukukya video ez'enjawulo naye n'ensonga katukyogereko nga Reason Media tubuulire naawe alaba osalawo ki. Ensonga y'omuyimbi omukazi eyasinze okuyimba 2021 awo awards zonna ziba zibagaba ziretedde abamu okuyomba n'okwemulugunya. Saidi ya Spice Diana egamba fe tubiwakanya ezo zawadi zonna zimugaba. Ne Saidi ya Azawi gwe bazze balaga nti osanga y'asinga munne eraga nti twabasinga. Kitegera gwe ng'omulabi wa Reason Media osalawo ki? Ogamba ani yasinze? Kubanga Spice Diana soga tune Spice Diana guno omwaka gwa 2021 siye muyimbi gwenzo obosa amaaso mpakazi. Abaddewo nera ayimbye ennyimba ez'enjawulo ne kolabo ez'enjawulo. Tolero subscribinga. Wetunuulira Saidi ya Azawi. Azawi this year n'engeri gye njogedde this year ololuyimba lwe 2021 ffe nga Reason Media tetusobola kugamba nti ono yasinze kubanga ffenna tuba ne kye twagala. Zenyinza okwesanga nja kugamba shiba ye yasinze kati lwakuba olutalo lwakati wa Azawi ne Spice Diana. Kitegeera gw'omulabi waffe osatugamba ki? Wabula Saidi ya Azawi nga tukyamwogerako ayina ennyimba ez'enjawulo naye zaatuwadde guno omwaka ate nnungi z'otayinza boosa maaso omuli disya ennyimba ez'enjawulo buli omu z'owulidde n'omwaka kugenza okugwako nga kyatuwa hiti. Kitegeera naye nakisigala kyebuuzibwa omuyimbi wa slow dancing ye yasinga mu 2021 wakati iwe ne Spice Diana katusoke twogere kwabo kubanga tunaletamu abalala ate bijja kuwanvua ng'olutalo lubadde lukyali wakati w'abana ababiri omu agamba nze nze asinze abagaba wadi bagamba ono yasinze. Spice Diana yasuka ne Uganda n'agenda e Tanzania n'afunayo kolabo ezisukka mu bbiri oba bbiri mu mwaka gumu. Kitegeera kubanga ndoboza kokonya kokonya wa mwaka guwedde 2022 naye tuyina Yes lweyayimba n'Emboso, tuyina Upendo lweyayimba ne Zuchu. Tusogamba nti zaba hiti z'amaanyi naye Yes ogigereranya ku Upendo Yes yahitinga nnyo oba onfuna. Kitegeera Azawi talent wise asigala producinga waka alina mu talent okusinga Spice Diana. Waka wa Azawi alina talent ya amaanyi nera nti wesanga olimba zayo asoku olimba lumu ne utaba hiti ya amaanyi ne buli aluwuliddeko n'alufiringa n'abanga wona asalawo balonda ani yasinze omuntu alina feeling y'olimba ey'enjawulo gye yafuna olwa talent y'omwana ono. Sisa kugamba nti yasinze oba oli yasinze wabula nkunyonyola ebyenjawulo ebibaddewo nti ennyimba za Azawi otunulira kuva yatandika okuyimba oluyimba oluwulira n'olufiringa n'oyagala omuyimbi aluyimba n'oyagala n'oluyimba. Kitegeera ze ndowooza ffe abanga abalabi ba Reason Media tusalewo osooka kommentinga n'otugamba ono naye tuleme kulwana tetukola ntalo nti ono nze namusinga nedda. Ze ndowooza n'abagaba awaadi bantaddewo embeera nga ffe abantu ffe abalonda oteeka website nga wadde ezimu ezikola ffe ne tulonda ani yasinze kubanga gw'okera ku makya n'otusalirawo ate n'abayimbi baffe batadde ku mugundo gw'okkaayana leka ffe tusalewo nga we tulonda akalulu omuyimbi agambye byaddala bannange abantu be baalonze webali nga kye baalonze kiraka kye kituufu kubanga twetaaga talent twetaaga feeling y'olimba gye tufuna twetaaga n'oyo abadde atuwa hiti ez'enjawulo. Kitegeera ffe nga Reason Media tetujja kusala wano yasinze naye gwe omulabi waffe kubanga muli bangi muli abanjawulo naye twebaza obbasa twebala nnyo twebaza nnyo abazi basubscribinga nti mutulaze nti waka tukyaproducinga naye mwagala neera tukusaba okomentinge. Kitegeera.
commenting otubuli enembera okuba dojira botya wabula enembera wakati wa Shiba eri wakati wa Spice Diana na Azawi toyitamba no bashiba toyitamba achi enembera wakati wana wabiri nera tukwebaza okulaba video za fezenja ulo nera tukusaba obere usigale ngo chalaba ngo subscribinga kubanga tuchakuletera bingi webale.